tumwebazo yatejjurukuka tumwebazo yatenkaneka ye Katonda ffe ye maanyi gaffe ye lwazi lwaffe mukulikeyo ku mirimu abava okugikola ate nebaza Katonda kulama amaze okuripotinga ng'ogandi Musumba have just reported at work tukkiriza Mukama nti okuripotingako Mukama agenda kukola bulungi era byonna bigenda kubeera birungi. Mukama akuwa ekisango okola abali mu mitala mayanja Uganda bubeera buzibi ate ng'omu bwakakya ate n'obubeera bukya ng'ate wammwe buziba. Mukama tumwebaza akontrolinga ensi yonna abeebaire bebase n'ababeera batunula ffenna n'atukuuma ne tubeera ntuli safe. Singa Katonda yali yeebaka singa ensi eno eri mu buzibu abantu bandigenza omuyita abeeno nga yeebase ng'ate eri abeeri ali mu bakolako so byandibadde bizibu nnyo. Bayibuli kyeva yogera mu Zabbuli 1:20 nti atukuuma teyeebaka era tabongoota. Kuma Isirayiri teyebakenga so tabongotenga ye Katonda fatukuma mbaniza mbikula Bible lunaku lwaleero njagala wewombeke tusabe tutandike program yaffe. Katonda ffe omwana mutwagala okwebaza webale gwe Omusumba omulungi webale gwe Kabiiti waffe webale gwe Katonda waffe webale gwe maanyi gaffe webale gwe atwagala webale gwe atusaasira webale gwe atukuuma webale gwe atuyamba webale Mukama ekitiibwa tukikuwa obaddewo ku lwaffe ate ng'okyaliwo otulaze omukono gwo n'amaanyi go n'ekisa kyo Mukama olunaku leero Mukama nga tugenda okusoma ekigambo kyo omwoyo wake masekati gaffe tuli mu kitabo ky'okubikkula twetaagira ddala omwoyo ow'okubikkulirwa akke ku bulamu bwaffe Mukama nga tusoma tutegeere Bayibuli egamba mu kitabo kya Revelation yennyini mwe tuli essuula 1:3 nti alina omukisa oyo asoma n'abo abawulira n'abo abateeka mu nkola ebigambo by'obunnabbi buno kubanga ekiseera kiri kumpi. Mukama nga tusoma era nga tuyiga ssebo gw'oba otwala ekitiibwa kyonna n'amatendo ffe otuwa omukisa nessanyu n'obujulizi mu linnya lya Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu tusabidde ffene ntugamba nti amiina era amiina. Okay, twebaza Mukama. Bayibuli gikwate tuli mu kitabo ky'okubikkulirwa njagala okwebaza Mukama ku lw'obulamu bwaffe ffenna era nga mbajjukiza nti services zaffe zonna ziri live ku platform zaffe za online. Tuli mu nteekateeka njagala okubategeezaako mu aba online tuli mu nteekateeka ezifunayo radio ku ground etuwe radio tuwe services olwa family yaffe y'oku ground mu aba online muli bulungi nti services muzifuna naye ab'oku ground abamu tebasobola ku affordinga data sometimes ate n'abalala tebalina smartphones so kitegeeza nti our family on ground is affected because they don't have the services. In fact, ansindikidde message ndowooza kangisome naye nga surprised me so much. Kubo bano bwe bangi naye kanoonyeeke kansome eno agamba praise God praise God pastor I am Kenneth. I'm missing PJT services. In fact dangamba nawawulirira enjina ganti but your preaching is the one I miss. My blood flows only PJT. If possible, please get for us a ranch our program on radio. I pray God to give us Dash FM. Kati erinnya lya radio gyatumye ndirese so ndiyesigaliza erinnya lya radio bwagiyise Katonda gyantuwa ndyesigaliza kyova nkuteddewo Dash FM naye nga afunye erinnya lya radio awo naga nti tufune kati awentadde Dash so naye nga eyaga nti Mukama naffe atuwe yaffe naye nga tanatuwa yaffe nzikiriza Mukama nti radio weziri tetusobola okwogera nabo ne batatuseera nnyo kubanga bannange ng'otuseerera ki nga tutulesa enjiri fe abateese byakusuubula nti tutunda byamaguzi tujja kwogera nabo tukanye we shall negotiate era tujja kwogera twogere tulabe batwere ku bbeeyi etatutule mu kifuba so tuketalenge family affair on ground because they are missing a lot. Batukubira amasimu bakubira administrator bakubira mami bannange services affe to pastor katumuliza tutya service they are missing our services lunch hour ate simanyi Sunday naye nzikiriza Mukama nti twagala bigenda otuuka ku Sunday nga we've already gotten that nga edobozi era nja kubamba bulira gye tunaba tu finalize nze nayo tukwasaganya nzikiriza nga tusobola okukwasaganya nga family eya online n'abalala
tulabe nga tukiterenga for our brothers and sisters on ground because they are missing the services. Mumuli okay kubanga mujifuna online. Naye bali abali ku ground bambi they are missing a lot. So kama tumukiriza nti ajja tukusobozesa ajja tugabirira byonna tujja bikwasaganya tufune eddoboozi eryo tusobola okutuuka ku banyina fune baganda ffe abadde bajjanga mu services live kati tebasobola kujja because of the lockdown so tulina batuukako nga tuyita ku radio with the radio oli niwaba tena smartphone nga nakasimu kamapeesa aba asobola okufuna radio gye tujja kukola radio teri sitaani naye akimanyi tulikola radio tujja kukola radio nga PJT ekyo akimanyi tayinza kiremesa era so kiberanga nga kukola ki kwefungulira muzibe kati zibe ne mwefungulira abarabye eki so n'olwensonga eyo naye kati for now nga tukyakola ebirala tulina okupangisa ku radio z'abalala ne batuwa empewo ne tuteekako services zaffe so mukama ajja tuwa ekisa kijja kukolebwa now nga tumaze okusaba bikula Bible tugenze tuli mu kitabo kya Revelation tetulimu Revelation artists singa tufuna services ezo nga tusobola okuteeka lunch hours neteeka ne Sunday service awo tubeera catered for zino ne butaziteekayo nga bikula Bible n'endala naye artist bafune lunch hours ne Sunday service ya ekyo kyenja nsaba Katonda tusobozese atugabirire tusobole okuba nsolusasirenga lunch hours ku radio ne Sunday service bagana fere banyina ffe abirekated for zino programs nga bikula Bible n'endala zo tusolo zisigazano ku platform zaffe so neziri lunch hour ne Sunday service twetaaga tufune radio okay Revelation chapter 16 kubikulesera 16 tugenze ku mulundi ogwajjo twaseminga tulaba malayika asudde ekiwabyo nga akungula amakungula nga bagakuŋŋaanya so we twakomye olunaku olwajjo kati tugenda mu ssula ye 16 malayika dekiwabyo twamulabye ne tulaba n'ebibonyoobonyo 7 twabirabe nabyo n'okuyingira mu yeekaalu okutuusa ebibonyoobonyo 7 nga biweddewo so nga twali muntu ayinza kuyingira mu yeekaalu kubanga ekitiibwa kya Mukama kyakka era omukka ne gujjula mu yeekaalu olw'ekitiibwa kya Katonda so essula 15 twakomye tugenda ku ssula ya 16 n'empulira eddoboozi eddene eriva mu yeekaalu nga ligamba bamalayika 7 nti mugende mufuke ebibya 7 eby'obusungu bwa Katonda ku nsi olubereberye n'agenda n'afuka ekibya kye ku nsi ne wabaawo ebbwa ebbi ezzibu ku bantu abalina enkovu y'ensolo era abasinza ekifaananyi kyayo owookubiri n'afuka ekibya kye mu nnyanja ne wabaawo omusaayi ng'ogw'omufu na buli mwoyo omulamu ne gufa n'ebyo ebyali mu nnyanja owookusatu n'afuka ekibya kye ku migga ne mu nsulo z'amazzi ne wabaawo omusaayi n'empulira malayika w'amazzi ng'ayogera nti gwe mutuukirivu gwabaawo era yabaawo gwe mutukuvu kubanga wasala omusango gwabyo kubanga baafuka omusaayi gw'abatukuvu n'ogw'abannabbi omusaayi gwe gw'obawadde okunywa basaanidde n'empulira ekyoto nga kyogera nti weewaawo Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna gya mazima era gya nsonga emisango gyo Revelation chapter 16 verse 8 kubikula 16 tusikula 8 owookuna n'afuka ekibya kye ku njuba n'aweebwa okwokya abantu n'omuliro abantu ne bookebwa okwokya okunene ne bavuma erinnya lya Katonda alina amaanyi ku bibonyoobonyo ebyo ne bateenenya okumuwa ekitiibwa owookuna n'afuka ekibya kye ku ntebe y'obwakabaka ey'ensolo obwakabaka bwayo ne buzikirizibwa ne beeruma ennimi zaabwe olw'obulumi
ne bavuma Katonda ow'omuggulu olw'obulumi bwabwe n'olwama bwagaabwe, so tebeenenya mu bikolwa byabwe. Imagine ebintu byonna bino bibaawo, obulumi abantu babuulira, ebibonobono birabika, naye enkomi bakolaga nti bavuma Katonda naye kwenenya bagaanye. Kye basobola okukolawo mu kifo ky'okwenenya kuvuma Katonda. Ekitabo kino ekyokubikulirwa kikulaga ebigenda okubeerawo enkomerero ng'etuuse, bye biribaawo abantu. Bayibuli ega nti obujeemu bulinga obungi n'okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Kati naye abantu amanyi Katonda waabwe bajja kubeera b'amaanyi era bajja kukola ebyobuzira. So n'olw'ensonga eyo buli we tubeera mu Katonda nga mwe tukolera byonna tubeera banjawulo mu ngeri b'endala. Bangi babeera tebatulaba, bye tukola nga tebabiraba, nga ne betukiriza tebabiraba, kugamba balabira ddala nga ffe tuli ku peegi ndala nnyo, balaba nga tuli ku bintu birala nnyo. Naye kati ne bano bakulage nti kikulage ekyokulabirako nti obujeemu butuusa abantu okuba nga babonaabona naye nga tebeenenya. Ebiwundu ebiri byonna ebintu ebiri naye bibeerawo nga okwenenya nno. Revelation chapter 16 olw'okunana wokuna n'afuka ekibya kye ku njuba neweebwa okwokya abantu n'omuliro. Enjuba ejja kwokya abantu. Tolabanga enjuba etwakitangaala. Ku nkomerero bakulaga nti enjuba yaweebwa obuyinza okwokya abantu. Bannange n'enjuba ng'eyokya, waliwo akasana lwe kaakano buli okwekweka. N'odduka ng'onoonya akasiikirize, odduka musana. Kati enjuba kwolwo ku nkomerero ejja kuweebwa obuyinza eyokye. Onaddukirawo oba kubanga enjuba bw'eba yasseeko busiikatono wano ogirengera eri wala nnyo, ne waliwo olweyakabaaba n'owulira nga emirembe gikuweddeko, n'odduka okwobula okugwa mu mazzi. Kati ku luno ejja kuba erina mu buyinza bwakwokya. Uli olunyiriri. Owokuna Revelation 16:8 kubikula 16:8 wokuna n'afuka ekibya kye ku njuba neweebwa okwokya abantu n'omuliro. Abantu ne bookebwa okwokya okunene, ne bavuma erinnya lya Katonda alina amaanyi ku bibonyoobonyo ebyo, ne batenenya okumuwa ekitiibwa. Imagine babookeza, bawulidde okubonaabona kwe babonyabonye naye bakulaga nti bavuma buvumi Katonda tebeenenya. Obujeemu busukirira, buyise bwandikomye, abantu kyokwenenya bavuma buvumi. Okay. Revelation chapter 16 now verse verse 10. Okuna n'afuka ekibya kye ku ntebe y'obwakabaka ey'ensolo, ku ntebe y'obwakabaka ey'ensolo, obwakabaka bwayo ne buzikirizibwa. Ne beeruma ennimi zaabwe olw'obulumi, ne bavuma Katonda. Kati ntebe ya Sitaani yakuzikirira. Omugendako Sitaani omwesiga ng'otegere nti gwe ne Sitaani oba akwokya. Entebe yiino bagiyeeko ekibya ky'obusungu ezikiridde eweddewo. Beerumye ennimi olw'obulumi, neewulira mu kifo ky'okwenenya bavuma bavumi. Obwakabaka bwayo ne buzikirizibwa, ne baluma ennimi zaabwe olw'obulumi, ne bavuma Katonda ow'omuggulu olw'obulumi bwabwe n'olw'amabwa gaabwe, so tebeenenya mu bikolwa byabwe, teri kwenenya. Ebintu babiraba kwegamba Sitaani, era nsaba Katonda atuyambe. Waliwo omuntu watuuka nga okwenenya ye kwamusukka, nga yagwayo eri mu kibi. Nabawaako ekyokulabirako ekyakasasiro. Bw'ova n'ogenda ku kasasiro, dust B, otuukawo ng'ewunya nnyo nnyo, yimirayo eddakiika 2, kinene nnyo wezaawo eddakiika 3, ojja kulya ng'ekiwunya tokyakiwulira. Kitegeeza nti ofuuse ekitundu ku kasasiro. Kasasiro aba taweddeeko kuwunya,
abeera awunyira ddala ku levu ye wabula ekikulu nti ofuuse ekitundu kasasiro kati gwe ne kasasiro temulina njawulo muunya oli kyawa ndi nenakimuunya naye naye lwaki mukadde wange Alex mukulu nkutumidde kwegamba omuzeeyo tagwerako bisesa yegamba vuga nti ne lwakimuunya naye nga lwakimuunya kati omuntu atuuka ekiseera nga ye ne kasasiro tobaawula kasasiro awunya naye nga tekyamuwulira bonna bawunya so n'olwensonga eyo ekibi kituuka ekiseera nga gwe nyini kyo wafuuka kitundu ku kyo nga tokyakiraba oba kiwendo kyakiwulira awo twayinza beerawo okwenenya bagamba ene kyani nenenya nkoze eki sha ndeka naawe omuntu asobola okubanga yeyambudde gundi weyambudde yani olaba neyambudde naye nga yeyambudde gundi nawe netezere gweolaba nkoze eki kireeza nti ekitundu yafuuka kitundutundu ku bwereere ye teyeeraba nti ali bwereere gw'omulaba ekyo Katonda tutase kireme tubaako tutererenga mu maaso ge mu linnya erya Yesu bano abantu ebibonyobonyo babirebe n'obulumi babiwulira naye kye batayinza kukola kwe gwenenya bongera kuvuma buvumi balowooza nti gye banaokoma okuvuma Katonda mbu ebigundi binaavaawa gy'okoma okuvuma Katonda beyongera kubeera bibi. Revelation chapter 16 verse 12 ow'omukaaga n'afuuka ekibya kye ku mugga omunene Fulaati n'amazzi gaago ne gakalira ekkubo lya bakabaka abava ebuvanjuba liryoke liteekebwe n'endaba nga giva mu kamwa k'ogusota ne mu kamwa k'ensolo ne mu kamwa kannabbi w'obulimba kitegeeza nti wateekukubeerawo waliwo nabbi nga ye wa bulimba ne mu kamwa kannabbi w'obulimba emizimu emibi esatu nga giringa ebikere kubanga gy'emizimu gy'abalubaale egikola obubonero egigenda eri bakabaka b'ensi zonna okubakuŋŋaanya eri olutalo olw'oku lunaku olukulu olwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Kati emizimu gwawakanya tegiriyo gyegiri era gikola obubonero. Ojjukidde nti Falaawo bw'amala okuyita abalogo be nga Musa azaamuga nti Katonda agamba let my people go. Ojjukira nti Musa bw'asula omusota bw'asula omugo ne gufuuka omusota n'abalogo ba Falaawo baasule obuti bwabwe ne bukola obusota era bwe bwakola obusota Falaawo n'azima nayo nti kati Musa kyoyogerako sitegeera emisota gw'osudde omuti gw'osudde ne gufuuka omusota nange abalaguzi bange noozi obalabye kyokoze naffe tukisobola obulabye obuti obugudde awo bwonna bufuuse busota omusota gwa Musa ne gumira obusota bwana miru bwonna obusota obwaliwo omugo gwa Musa ne gumira. Kitegeeza ki? Nti amaanyi ga Katonda gamira amaanyi amalala gonna. Amaanyi ga Katonda gasuppressinga amaanyi amalala gonna. Amaanyi ga Katonda gabuutikira amaanyi amalala gonna. Amaanyi ga Katonda gasaanikira amaanyi amalala gonna. Kye kitegeeza. Now bakugambye nti malayika ow'omukaaga bwe yafuuka ekibya kye ku mugga omunene Fulaati n'amazzi gaagwo ne gakalira. Revelation chapter 16 verse 12 mazzi gakalidde enkubo ly'abakabaka abava ebuvanjuba liryoke liteekebweteekebwe. Olw'okuminisalo gamba nti n'endaba nga giva mu kamwa k'ogusota ne mu kamwa k'ensolo ne mu kamwa ka nabbi ow'obulimba emizimu emibi esatu nga giringa ebikere kubanga gy'emizimu gy'abalubaale egikola obubonero egigenda eri bakabaka b'ensi zonna okubakuŋŋaanya eri olutalo olw'olunaku olukulu olwa Katonda omuyinza ebintu byonna. Laba njijjanga omubbi aweereddwa omukisa atunula n'akuuma ebyambalo bye aleme okugenda obwereere era baleme okulaba ensonyi ze.
ne bakunganyiza mu kifo ne gibakunganyiza mu kifo ekiyitibwa mu Lwebbulaniya Kalumagedoni. Owomusanvu n'afuka ekibya kye ku bbanga, eddoboozi eddene ne liva mu yeekaalu mu ntebe y'obwakabaka nga lyogera nti kikoleddwa. Ne wabaawo okumyansa n'amaloboozi n'okubwatuka, ne wabaawo ekikankana ekinene nga tekibangawo kasookedde abantu baba ku nsi. Ekikankana ekinene ekikulu bwe kityo, n'ekibuga ekinene ne kyawukanamu ebitundu bisatu, n'ebibuga eby'amawanga ne bigwa, ne Babuloni ekinene ne kijjukirwa mu maaso ga Katonda okukyuwa okunywa ekikompe eky'obukambwe bw'obusungu bwe, na buli kizinga ne kidduka, so n'ensozi tezaalabika, n'omuzira omunene buli mpeke ng'obuzito obwa talanta ne gukka okuva mu ggulu ku bantu, n'abantu ne bavoola Katonda olw'ekibonyoobonyo eky'omuzira, kubanga ekibonyoobonyo kyagwo kinene nnyo. Mukama yeebazibwe. Ssuula 16 ewedde gitiikingi. Kitulabye nga Katonda abonereza abantu mu kubonaabona kw'ebibonerezo bye bafunye, nga okwenenya bakuganye bongezi kakanyala na kuvuma Katonda. Kitegeeza kintu wenenye ng'ekiseera tekinatuuka kugwayo. You will reach a time where you could not have a choice to repent. If it is to repent, it is now. Waliwo ekiseera wojja okutuuka nga bagamba weneewoga nti nga lwaki nenenya. She omuntu omukulu yenenya. She omugaga yenenya. Nze nenenye. Bozi gwoba wenenya. Naye nga ekituufu kiri nti bw'oba onaawo olina okwenenya, oteekwa okumanya Katonda ng'embeera ekyali mbi. Can I repeat that? Oteekwa okumanya Katonda ng'embeera yo tenatereera. Kubanga bw'omala okutegera Katonda oyinza obutamumanya. Oyinza okumanyira Katonda ng'olowooza mwenkanankana. Ate toyina ssente, ate toyina ebizimbe, ate toyina amafactory, toyina abakozi mitwalo emeka, gwe ng'olowooza Katonda mwenkana naawe. Bagamba wene ndyani, share, nkoze eki. Abagagga kwegamba nga mbutuufu, ebibi byo n'ebikolwa byo olabira ddala nga gwe mutuufu. Naye Katonda nga bali omunamu ajja kukulagako singa tokyuka. Revelation chapter 17 now. Musumba otutiisatiisa gw'odde nkutiisatiisa. Gwe teweenenya bireke ojja kuwulira. Okukyuka gwe gaana. Bw'oba oyagala okukyuka kyuka, watayagala gwerekayo okukyuka. Empeera weeri eri abakyuse gulu, abatakyuse geyeena. Ebifo biri bibiri. Biri bibiri. Bali abakunguzi bwalabye bw'okukungula bw'omala okungula oteeka mu bifo bibiri. Okungula either oteeka mu sitoovu oba oteeka ku muliro oba ku ttale. Bisuule ebyo mbisuuleyo, mu bisuuleyo ebyo mbisuuleyo bifo. Nze Mukama njagala mbeeremu abo abakungulwa okuteekebwa mu ggulu, abakungulwa kuloba n'obutagwawo, abagenda okusikira obwakabaka bwa Katonda bwe njagala okubeera mu abo. Ne wajja ntuse ku Revelation chapter 17 now. Ne wajja omu ku bamalayika omusanvu abalina ebibya omusanvu, n'ayogera nange ng'agamba nti jangu wano, nange naakulaga omusango gw'omwenzi omukulu atuula ku mazzi amangi. Bakabaka b'ensi gwe bayenda naye, n'abo abatuula ku nsi ne batamira omwenge gw'obwenzi bwe. N'antwala mu ddungu mu mwoyo, ne ndaba omukazi ng'atudde ku nsolo emmyufu ng'ejjudde amannya ag'obuvvoozi, ng'erina emitwe 7 n'amayembe 10. Omukazi ng'ayambadde olugoye
olw'effulungu n'olumyufu, era n'ayonjebwa ne zaabu n'amayinja ag'omuwendo omungi, ne luulu, ng'alina mu mukono gwe ekikompe ekya zaabu ekijjudde emizizo, y'empitambi ey'obwenzi bwe, ne ku kyenyi kye erinnya eriwandiikiddwa nti ekyama Babulooni ekinene, nnyina w'abenzi era ow'emizizo gy'ensi. Ne ndaba omukazi oyo ng'atamidde omusaayi gw'abatukuvu n'omusaayi gw'abajulirwa ba Yesu. Bwe namulaba ne neewuunya okwewuunya okunene. Malayika n'aŋŋamba nti, kiki ekikwewuunyisa? Ze naakubulira ekyama ky'omukazi n'eky'ensolo emusitudde erinnya erina emitwe omusanvu n'amayembe 10. Ensolo gye walabye yaliwo era nga tekyaliwo, era egenda okuva mu bunnya obutakoma n'okugenda mu kubula. N'abo abatuula ku nsi balyewuunya, abatawandiikiddwa linnya lyabwe mu kitabo ky'obulamu kasookedde ensi eteekebwawo, bwe baliraba ensolo nga yaliwo era nga tekyaliwo nate erijja, nga tekyaliwo ate erijja. Awo we wali omwoyo ogulina amagezi, emitwe 7 z'ensozi 7 omukazi zatuddeko, era be bakabaka 7 abataano baggwa, omuwaali mulala tannaba kujja, era bw'alijja kimugwanira okumalawo ebiro bitono. N'ensolo eyaliwo era teriiwo, oyo naye ew'omunaana, naye yew'omusanvu, era agenda kubula. N'amayembe 10 ge walabye be bakabaka 10 abatannaba kuweebwa bwakabaka, naye baaweebwa obuyinza nga bakabaka awamu n'ensolo okumala essaawa emu. Abo balina okuteesa kumu ne bawa ensolo amaanyi gaabwe n'obuyinza. Abo balirwana n'omwana gw'endiga, n'omwana gw'endiga alibawangula, kubanga ye Mukama w'abaami era ye kabaka w'abakabaka, era n'abo abali awamu naye abayitibwa abalonde abeesigwa. Naŋŋamba nti amazzi ge walabye omwenzi w'atudde be bantu n'ebibiina n'amawanga n'ennimi, n'amayembe 10 ge walabye n'ensolo, bano balikyawa omwenzi, balimulekesaawo, balimufuula omwereere, balira ennyama ye, era balimwokera ddala omuliro. Kubanga Katonda yassa mu mitima gyabwe okukola kyeyateesa, n'okuteesa wamu n'okuwa ensolo obwakabaka bwabwe, okutuusa ebigambo bya Katonda lwe birituukirira. N'omukazi gwe walabye kye kibuga ekinene ekirina obwakabaka ku bakabaka b'ensi. Kati ebigambo ebyo birina okubigulwa kwa buziba nnyo. Ebimu byabaawo, ebirala tebinabaawo, ebirala bigenda kubaawo, ebirala weebiri kati. So naye as the Spirit of the Lord leads, abaluŋŋamizi mu Bayibuli ega nti be baana ba Katonda. As many as are led by the Spirit of God, they are the children of God. Kati ekiyinza okuyamba mu bintu bino nga bibeerawo, okubimanya n'okubitegeera, ye Mwoyo Mutukuvu. Ebintu ebimu twandibadde tubigwamu nga tutegedde, but when the Spirit of God is in control of your life, can I repeat it? When the Spirit of God is in control of your life, you can't go astray. Ebimu teweetaaga bimanya kati, oyina bimanya ku olwo, kubanga bw'obimanya kati ojja kutya nnyo odduka emisinde mingi.
ogwe ne mu nsobi. Bayibuli egamba nti ebibikuddwa bye byaffe n'abaana baffe, ebitabikuddwa bya Katonda. Kati explanation yange ku nsonga eyo yeyo, ebyotegedde byolina okutegeera bye bibyo, byotategedde kiseera kiyinza kuba nti kinatuuka, era bwe kirituuka ojja bitegeera. Byotalina kubeera ne byolina okuba nga weewala. Omwoyo Mutukuvu abannaffe ng'ayogera kyavaaga nti omwoyo Mutukuvu ali bayigiriza, ali bajjukiza. Omwoyo Mutukuvu is a guide, is our guide. Akulungama nti ekyo tokiyingiramu, kino tokikola, kino kikole. Musoma Omwoyo Mutukuvu ayogera ati Omwoyo Mutukuvu ayogera munda mu ggwe. Eddoboozi ly'Omwoyo Mutukuvu lyogera munda mu ggwe. Ayogera nga taleekaana, ate tapika takaka. It is a choice you make. Ate esa naawe. Nabagambe mabegako eri nti osobola okwawula eddoboozi lya Katonda ku lya Setaani. Katonda ayogera mirembe. Because the Spirit of God is the Spirit of peace. And where the Spirit of God is, there is always liberty. Katonda nga ayogera naawe owulira emirembe munda mu ggwe. Waliwo okubanga kyakugambye ogenda kuggwako emirembe, olina kikola emirembe gikuweddeko ekyo kirala. Era ekyo bw'omala okikola olira emirembe. Era ne mu kukikola okikola ng'olira emirembe. Then ekimala ne kireeta emirembe. Ekintu ky'okola nga tokiwira mu mirembe, owulira nga kyakukakabukasa, owulira nga kyakulwana eky'obulwanyi, manya ekyo kigendeko mpola. But something of God, there is that conviction, there is that confidence, there is that comfort, ng'okikola ng'olira nga ddala ky'okola kituufu. Okitegedde. Naye kino ekitali kya Katonda, owulira ng'okikola naye ng'olwana bulwanyi okikola. Olira eddoboozi eddalaga nti tokikola, ng'ate si lyakuleekaanira. Okiraba? Kati ate kino ekya Setaani kibaako eddoboozi nti kikole, yanguwa kikole, duka kikole. Kiraba? So mu ngeri eyo nga tofune na bwere, takwasira ndakubanga kwekyusa adde okulowooza. Okitegedde. Omubbi bw'ababba tagenda mpola. Abazadde duka mu kinyakule odduka. Giraba oti tema. So Katonda takola bw'atyo. Revelation chapter 18 now. Verse 17 gitikinge. Revelation 18 now. Oluvannyuma lw'ebyo nendaba malayika omulala ng'akka kuva mu ggulu ng'alina obuyinza bungi, n'ensi n'emulisibwa ekitiibwa kye. N'ayogerera waggulu n'eddoboozi ery'amaanyi ng'ayogera nti kigudde Babulooni ekinene, ne kifuuka ekisulo ky'abalubaale, n'ekkomera lya buli dayimooni, n'ekkomera lya buli myoyo emibi egyayibwa. Kubanga olw'omwenge gw'obusungu bw'obwenzi bwe, amawanga gonna gagudde, ne bakabaka b'ensi ne bayenda naye, n'abatunzi b'ensi ne bagaggawala olw'amaanyi g'obukaba bwe. Ne mpulira eddoboozi eddala eriva mu ggulu nga lyogera nti mukifulumeemu abantu bange, muleme okussa ekimu n'ekibi oba n'ebibi bye, era muleme okuweebwa ku bibonyobonyo bye, kubanga ebibi bye bituuse mu ggulu, era Katonda ajjukidde ebyonoono bye. Mumusasule oyo nga naye bwe yasasula, era mumwongereko emirundi 2 ng'ebikolwa bye bwe byali. Mu kikompe kye yatabula mumutabulire emirundi 2, nga bwe yeegulumiza n'akabawala mumuwe bwe mutyo okubonaabona n'okunakuwala, kubanga ayogera mu mutima gwe nti ntudde nga kabaka, so siri namwandu, so siriraba nnaku n'akatono. Kyeviva bijja mu lunaku olumu ebibonyobonyo bye, okufa n'ennaku n'enjala, era alyokerwa ddala omuliro.
kubanga Mukama Katonda w'amaanyi eyamusalira omusango. Era bakabaka b'ensi abayenda ne bakabawala naye balikaaba balikuba ebiwoobe ku lulwe bwe baliraba omukka ogw'okwokebwa kwe nga bayimiridde wala olw'entiisa ey'okubonaabona kwe nga boogera nti zikisanze ekibuga ekinene Babuloni, ekibuga eky'amaanyi, kubanga mu ssaawa emu omusango gwo gutuuse. N'abatunzi ab'omu nsi bakabaka banakuwala ku lulwe, kubanga tewali muntu akyagula obuguzi bwabwe. Obuguzi obwa zaabu ne ffeeza n'amayinja ag'omuwendo ne luulu ne bafuta ennungi n'olugoye olw'effulungu ne aliiri n'olugoye olumyufu na buli muti ogw'omugavu na buli kintu eky'essanja na buli kintu eky'omuti ogw'omuwendo omungi ennyo n'eky'ekikomo n'ekyekyuma n'ekyejjinja eddungi n'ekyakaloosa n'ebinzaali n'obubaane n'omuzigo ogw'omugavu n'envumbo n'omwenge n'amafuta n'obutto obulungi n'eŋŋaano n'ente n'endiga n'obuguzi bw'embalaasi n'amagaali n'abaddu n'ennyonyi n'emyoyo gy'abantu n'ebibala omwoyo gwo bye gwegomba bikuvuddeko n'ebintu byonna ebiwooma n'ebirungi bikuvuddeko, so tebakyabiraba nate. Abatunzi b'ebyo bye yagaggawaza baliyimirira wala olw'entiisa y'okubonaabona kwe nga bakaaba nga banakuwala nga boogera nti zikisanze ekibuga ekinene ekyayambazibwa bafuta ennungi n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu era n'ekiyonjebwa ne zaabu n'amayinja ag'omuwendo ne luulu, kubanga mu ssaawa emu obugagga obungi nga buno buzikiridde, na buli mugoba na buli atambula wonna mu lyato n'abalunnyanja ne bonna abakola emirimu egy'omu nnyanja ne bayimirira wala ne boogerera waggulu bwe baalaba omukka ogw'okwokebwa kwe nga boogera nti kiruwa ekifaanana ng'ekibuga ekinene. Ne bafuka enfuufu ku mitwe gyabwe ne boogerera waggulu nga bakaaba nga banakuwala nga boogera nti zikisanze ekibuga ekinene. Bonna kye bagaggawaliramu abalina ebyombo mu nnyanja olw'omuwendo gw'omungi, kubanga mu ssaawa emu gwazikirira. Musanyukire eggulu nammwe abatukuvu, nammwe abatume, nammwe bannabbi, kubanga Katonda amusalidde omusango gwammwe. Malayika w'amaanyi n'asitula ejjinja eddene ng'olubengo olunene n'alisuula mu nnyanja ng'ayogera nti Babuloni ekibuga ekinene bwe kirisuulibwa bwe kityo n'okutandagirwa okunene, so tekirabika nate. Newankubadde eddoboozi ly'abakubi b'ennanga n'abalina ebivuga n'abafuwa emirere n'abafuwa amakondeere teriwulirwa nate mu ggwe, newankubadde omugezi w'emirimu gyonna talirabika nate mu ggwe, newankubadde eddoboozi ly'olubengo teririwulirwa nate mu ggwe, newankubadde okutangaala kw'ettabaaza tekulitangaala nate mu ggwe, newankubadde eddoboozi ly'awasa omugole n'ery'omugole teriwulirwa nate mu ggwe, kubanga abatunzi bo baali balangira bansi, kubanga mu bulago bwo amawanga gonna
galimbibwa kubanga mu bulogobu amawanga gonna galimbibwa era n'omusaayi gw'abannabbi n'abatukuvu n'ogwa bonna abattibwa ku nsi gwalabika mu ye. Revelation chapter 18 ewedde ekibuga Babiloni kikungubagirwa kisaasirwa olw'ebyo bikituuseeko naye nga gye biggwera yonna bagamba nti ebirungi byonna byali omwo ebyobugagga ebya buli ngeri abasuubuzi nga basuubula emaali etambula ebirungi byalimu naye ng'ekizibu byesigamiziddwa ku bulogo byesigamiziddwa ku bufumu byesigamiziddwa ku bwenzi byesigamiziddwa ku butamiivu kwegamba Babuloni n'abakituulamu eggulu ligamba ndi mu kifulumi. Lwaki kitegeeza nti osobola okubeera mu kintu nga kifu bwefuufululu otegera otandi kifu ekintu kyonna kyolaba nga kimiridde emabega waakyo oba ku musingi gwakyo temuli Katonda oli ku kifu. Can I repeat that? Ekintu kyonna kyolimu nga oliraba kiyimiridde kiringa ekirina amaanyi kitambula naye nga mu maanyi gaakyo kivoola Katonda ekyo kifu. Mbadde mpita ayita somewhere nendaba ekifo ne baga nti ekifo ekyo kiri mu kanisa naye ng'endabika yaakyo nga ndaba kikomera bulungi kikomera kireka kiruddewo naye nga bwe nningiza munda eri ng'ebiriyo tebirabika kulwera nga kanisa ddala kubanga nga neewuunya ekikomera ekiri awo n'ebintu ebiri munda nga ndaba tebikwatagana kati abanga nti eyo ngera nga ne ku kipande kuliko ekipande ekiraga nti kyaki nene mpyanga kyaki tenza kubeera okusinziira ku environment kyaki tenza naye ng'erinnya lyo kweriri kati bano banyinyini ababadde nti mulimu abasiyasi kuŋŋaanira ombaire mu kyaki abaname naye nti nategedde tesobola kubeera kyaki nga ddala kyaki eya Kristo nga ekikomera ekyo kimaze ebbanga lyetu nga ne munda wafaanawe watyo wate okukwala ekirala kati nze nabadde nekirowoozezera nga tebannangamba kika kya kyaki erimu ne mbagamba womma bwe kiba kiriwo ekitabo kyennyini ntegedde lwaki kubanga bayimya ekipande nze nsome n'ekiraba ngera kyogera kyaki nebuza nti kyaki kyeri omwo kubanga nga ndaba erinnya n'ekikomera n'ebiri munda nga ndaba byawukana bo bayina nti ekyaki naye yabanaakani yabali babikyafu so now ekyo nakituwa ekyokuyiga ebintu bingi birimiridde ku nsi kuno naye ebiri munda waabyo oba the foundation the basis for everything ogimanyi bulungi kiki ddala kubanga okujjako nga tutegedde amazima we shall not be free. Njagala oyiga okukebera ennyo ddala naye ng'onaakebera otomanyi ekituufu n'ekitali kituufu okuyita mu kigambo kya Katonda. Buli w'olabanga wherever you are the word of God is compromised manya nti there is something wrong. Buli w'obeera nga oli mu kintu owulira emirembe tegiriiwo buli w'obeera sooka nga tonnasetulinga wantu sooka onoonyewo Katonda nga tonnagenda mu church setulinga first look through do you feel God there Katonda omuwulirawo era omulabawo. Njagala okutegeeza alimu Katonda alabika era njagala okubayigiriza okukema emyoyo. Don't open up always easily not until the time has come. Opening up what? Your spirit. Don't open up your spirit easily unless when you've checked thoroughly. Abayina omwoyo nga ali sensitive tamalaga eggula tamalaga opening era buli kintu kyonna kuyingira asooka kwetegereza n'alaba n'observinga n'analyzinga n'alaba is it worth opening up, is it worth allowing
nze bwentu benkolana bemba ngenzeewa I don't open up sigamba kamwa kange I don't open up my spirit I first observe carefully simalaga opening up nsobola okubeerawo nga wendi nenga I've not opened up my spirit nenga wendi ondaba natuuse physically wendi but the spirit have not opened up. So namwe njagala muyige kubanga mu nsi mune ebintu bingi tuyita mu bingi ate tukyayita mu bingi everywhere, but let your spirit take control, let your spirit guide you. The spirit of the Lord guides and always guides well. Je tunakoma okusoma ekigambo kya Katonda, je tujja okoma okumutegeera, okumumanya, okumanya byayagala ne byatayagala ne byali ne byatali. Pijeti bwe tutandika nabulira enjiri ndigikomyawo nga tusooka okwanaisinga Katonda gwe tusinza, Katonda yani, ali atya, biki byatali, biki byali, what God is and what is not. Mujja kunoonyeza enjiri ezo tuzizeemu. Enjiri ezo ze twatandika nazo ezanalizinga Katonda oyo, ezanalizinga who God is and what is not, what God wants and what he does not want. So munoonye enjiri ezo tujja zizaayo bwetubanga tukola repeats ezo zenjiri zetunaka tukunoonya abantu baziwulire bazifune, kubanga ekituufu kiri nti Katonda atali byonna. Oyinza okuwuza nti Katonda nga bakutedde ekintu kiringa Katonda naye Katonda ataliimu, oteekwa okuba Katonda omumanyi. Olaba kye bayita fake money and original money, oteekwa okuba nga omanyi original note to identify the fake note. Can I repeat that? To detect a fake money, you must be knowing the original money. Without you knowing the original money, you are vulnerable to getting fake monies. So njagala tuyige Katonda ono omutuufu, tumuyigire ddala, sijja kulima tojja muyiga omumaleyo, neeyigako muyigeko tegeera ebiwerako. Kikuyambe nga bw'olibanga otuuse w'otuuse. Kubanga example ya chacha eno gye tuyiseeko empale ekyokuleberako kinene. Engeri mu kikomera ng'ate ekulaga nti ekikomera kiruloseza nti ekkanisa eruddewo. Naye nga bw'olengera munda mpisiza amaaso waggulu n'ennengera ekiri munda eno teyinza kubeera kyaki. Nembabuza nti kyaki kyeri omwo. Kubanga nga bwe ndaba erinnya n'ebiri munda, it doesn't look out to be a church. What bweba church okuba kirala. Bano ne bantegeeza nti church erimu ya kigabo ekiti y'abasiyazi. Kati musoma n'abasiyazi balina church igwato odogamba oti sitaani twasoma mabega nti kye bagenda okukola kye kino, bagenda kuvoola ennyumba ya Katonda, erinnya lya Mukama, bavoole ne yeekaalu ye, bavoole byonna babivoole batya, bagenda teeko ebiringanga. Sitaani alina church, genda mu America babuuzi, balina Satanist church. Aba sitaani bayingira omwo, balina ne bakabona baabwe. Oyingire eno nga nti oyingidde church kumbe oyingidde muli. So be extra careful. Not all that is glittering is gold. No. Not all that is looking good on the outward that is good. But know to distinguish. Know how to distinguish and how to discern. Yemuse mikono gyo. Kitango mwesu gwa tusaba omwoyo okwawula, the spirit of discernment. Omwoyo yajja kulamu bwaffe, tuli mu kitabo ky'okubikulirwa, tusoma ebintu bingi, tuli ebintu bingi, ebintu tetubitegeera kati ebirala tubitegeera, ebirala tubitegeera mu maaso eyo. We pray for the spirit of revelation and the spirit of discernment, that as your people are moving here and there, hearing this and that, seeing this and that, I pray that it be covered by the Spirit of the Lord to give them a spirit of discernment. Abaana bo nga batambula eno n'eri bawulira kino ekiri badde eno n'eri, omwoyo okwawula abeere kulamu baffe. Twawulenga ekirungi ku kibi, twawulenga omubi ku oyo atali mubi. Mukama, abaana ba Katonda bwe gye bayingira bwe gye balaga, otuwe buli gye tudde otuwe okwawula. Twemenga kuyingira mu bintu, tumalirize okudda engulu ng'ate twakiyingira mudda. Nsabibwe nti omwoyo okuwawula akekulamu bwa buli kinoomu. Abantu bangi balaba ebintu bingi
nawuliranga tabitegedde ekyo kyoliranga tokitegedde otwalanga akadde nosooka n'okitegeera before you open up. Nsaba Katonda akole ebyekisa omwoyo aleme kubeera nga gulira buli kasasiro okuyingira naye nsaba Katonda akwekisa oyawulenga era otwalenga akaseera okusengejja kumanyi ki kyokkiriza mwoyo gwo nekyotakkiriza. Mukama tukwebaza kubanga olwamu naffe mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu tusabye amiina. Njagala okubeebaza mwenna abakola omulimu gwa Mukama nabagamba nti Katonda nga bali omulamu yadde embeera eri bweti nga bweri ffe tugenda maaso na buli kye twetaaga kijja kubeerawo ate tujja kifuna. So mbeebaza mbategeeza na tent family yaffe y'oku ground era kinga service kubanga tebali ku online platform ate ffe kwe tuli. So mbadde nsaba bwetuba nga tumaze okufuna media and radio again otwa programs buli kinomu nga baana abasobodde tuketalinge programs ezo ezagenda okubeera ku radio kubanga njagala batuweera nkyawa tujja kuteesa nabo tebagenda tunyigiriza kubanga we must talk and see we strike something that is balancing. Singa abantu ono bamisinga lanchawa kubanga badde bazimanyidde lunch hours then and Sunday service. So bwetuketalinga ekyo lunch and Sunday service ebirala bino bikula Bible n'ebirala bisigala eno. So njagala tulwane tubawe lunch hours ku radio twetaaga radio ngeri ku ground kubanga n'omuntu atasobola kwafulinga smartphone asobola kwafulinga akasimu akatono oba akaredio akatono wasobola okuliriza so banaategera nti tuli ku radio bweti kubanga badde bajjanga mu lunch hours live ne kati services teziriwo teziconnecting ba live mu church so they can't come in church but we can meet them wherever they are on media. So ndi mukwogeraganya ne radios ku ground tufuneye etuwale church etuwa service ku radio tusaba lanchawa njagala batuwera nchawa ne Sunday service. So tuli mukwogeraganya nabo bwe tunaba tumaliriza nja kubamba uli amawulire gonna era ne baganda bamwe ne banyina mu bali no government pastor is working hard to see that they get you a radio. We are going to be getting the services for lunch hours and Sunday service. So buli batukubira nyama simba ga pastor service tugena kola tutya banange tukatukulirirewa tukale tutya tetuna smartphone kwa gamba abamu tebaina basinga by the ku grant tebaina smartphones. So tujja kwekola mu family za fiziri biri aba PJT family online tujja kulaba tukaza n'abali ku ground tuketalinge family affair ali ku ground okulabanga nabo bafuna services ngabo muzifuna njagala kuteesa nabo nga abagenda tuwa empewo but service bazitwala live okuva wano wetuli nga bazijja live mu control room za feza PJT ya tugena kuzibanga live tetuli bakusaga sebo tutusagisa we are now what we are now a people. Mukama banjagalire mwebalenyo abedara byena mukama bomukisa mbasabira okubeera obulungi mukama bakume. Continue to keep yourself put on the mask, sanitize always, wash your hands, protect yourself, fight the enemy, don't fear the enemy. Mukama bakume mbere bulungi mweraba.